Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwongere bwabwo, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ogutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisuule muguluka weeyongereyo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa essaawa eno eva mu bajjajjaffe mbw'amayembe amazadde era amalungi abamanyikiddwa nga the angels oba bamalayika, byonna olulimi engeri w'osobola okubeera nga obwatulamu. Egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna mikwano gyaffe, tubaagala nnyo nnyini ddala abaagalwa. Tumanyi bangi ku mmwe mwetaddeko akazito kanene nnyo era nga tuwuliriza okukaaba kwammwe nga mwogera ebigambo bino wammanga. Njagala kubeera nga ntambula, naye tewaliiwo ambudaabuda, tewaliiwo annyambako mu kukola ekyo. Era ne mugamba nti mukooye. Oluusi ne mwebuuza ekibuuzo kino: nnina omulamwa mu bulamu bw'ensi eno? Ensi eno egenda kubeera ng'ekyuka ku lw'obulungi? Ebyo bye bibuuzo bye tuwulira muyogera munda yammwe ne ku mumwa gwammwe. Abaagalwa, nga tusinziira mu kwagala okutudde mu mitima gyaffe, tuyagala tubakakase, tuyagala tubakakasa abaagalwa nti buli kiseera obudaabudibwa okukola ekyo ky'oba olina okubeera ng'okola, nga newankubadde ekyo kye tukuyambako okubeera nga tukubudaabuda kwe kugamba okuwummula, kwe kugamba okuwummula amwagalwa. Tumanye bulungi ku mmwe abasinga obungi mukooye, era ng'ensi eyaayaanira enkyukakyuka, ate era nga egaana enkyukakyuka mu budde bwe bumu. Waliwo okwagala okungi ennyo akadde kano okumaamidde ku ssengendo yammwe okubeera nga kuddamu okusaba kw'abangi abali mu billions, naye buli w'oguguba n'otakkiriza kwagala kuno, n'otekkiriza ggwe kennyini, ogenda kubeera ng'ofuubaanirira bwereere. Mu ngeri eno weesuule mu bukoowu. Omwagalwa, ke kaseera oweeyo omutima gwo, ke kaseera mwenna muweeyo emitima gyammwe, muweeyo okubeera nga muteebwa mu kadde akaabuliwo. Surrender to what inspires you in the given moment. Mweweeyo okubeera nga mutambulira mu budde obuliwo. Mulabe mukole kyonna ekisoboka okulaba nga muwummula we mubeera mukooye. Mulekeraawo okubeera nga muwaliriza, mwewaliriza nga we muwulira nga mukooye. Mufube okulaba nga mubeera mu ddembe akaseera konna. Ensonga lwaki muli wano Tekikwataganangako ku ekyo ky'okola oba ebyo byonna by'okola mu kwagala ne mu kisa eri obulamu bwo oba eri obutonde oba obulamu. W'otunulira ennaku zo ez'emabega n'ojjukira akadde ke watambulira mu kadde ako ak'obuliwo, n'okola ebintu ebitono ebyo ebirungi ebitudde mu kadde ak'obuliwo, buli w'otunuulira era n'otunuulira okwagala okuli mu balala, n'obeera nga mukadde ako wawambatira omugwira, nga wayamba oyo gwe wali oyagala okusinziira ku mutima, oba wayogera oba wawaayo essaalayo ennyangu ng'eviira ddala ku ntobo y'omutima gwo. Omwagalwa, ebiro ebyo bye biraga obumu obutuukiridde n'ekyo ekyakuleeta n'omugaso gwo mu bulamu. Kubanga mu bikola ebyo obeera nnamuziga ey'okwagala okutukuvu, era n'obeera nga okwagala okutukuvu okwo kwesolosa okuva eri ggwe okuyingira ensi. Abagalwa, ensi yammwe ekyuka buli kadde, buli lunaku, era ng'ekyuka ku lw'obulungi bwa buli kinoomu. Essaala zammwe, eddembe lyammwe, okugaana kwammwe okwenyigira mu ntalo eri mmwe mmwe kennyini n'eri abalala kukola enkyukakyuka z'amaanyi nnyo ku ebyo ebigenda mu maaso ku sseŋŋendo yonna. Abaagalwa, ye mmwe mumuli ogw'enkyukakyuka ku sseŋŋendo natimba. Okugaana okubeera nga mukoleeza amayengo gw'entalo munda mu mmwe, okuggyawo kwammwe okw'amaanyi ag'ekizikiza, ag'okubutageera, ag'obutategeeragana, ag'okutya, ag'omululu, ag'enge, kye kisinga obukulu, n'okuteeka essira ku kusaba kwammwe eri abo ababulidde mu kizikiza, mu kifo ky'okubeera nga mwongera amaanyi eri amayengo ago agatudde mu kutya n'effutwa. Gwe mugaso gwammwe ogwabaleeta wano. Muggyawo amaanyi ago ag'ekizikiza ago. Abagalwa, muyina enkyukakyuka ez'omuggundu ze mukoze. Nga newankubadde tumanyi bangi ku mmwe mumenyesa emitima, mukooye, era nga mwenyikidde ku kiki ekigenda okubeerawo ku sseŋŋendo yonna. Naye bangi ku mmwe mweyongedde okubeera nga mutondawo amayengo agaleetawo enkyukakyuka ezo ze muyaayaanira okusobola okubeera nga zijja mu bulamu oba obuliwo. Buli kulondawo okwo kuteekawo enkyukakyuka entono erinnya mu kwagala. Enkyukakyuka eyo entono eteekawo okwagala, eyongera okubeera ng'eteekawo okwagala, eyongera okubeera ng'eteekawo ekisa, eyongera okubeera ng'eteekawo obukkakkamu, eyongera okubeera ng'eteekawo okuwuliziganya ne ggwe kennyini ne n'abalala bonna, okusobola okubeera nga muggyawo amaanyi ago agatudde mu mayengo ag'entalo, musobole okubeera nga mugasikiza n'amayengo ag'okwagala. Abaagalwa, yemmwe mutuli oba poto ekitangaala eky'okwagala n'ekitangaala ekitukuvu mwe kiyitira okusobola okubeera nga kyesolosa Sseŋŋendo Nattimba, era n'ekisobola okubeera nga kiyingira mu mitima gyammwe ne mufuna ebyo byonna bye muyaayaanira okubeera nga mufuna. Yemmwe balwanyi ab'eddembe, nga muyimiriddewo ku lw'eddembe, nga muyimiriddewo okubeera nga mugaana amayengo ago agaliikirizibwa mu kutya n'enge, agabateekamu okubeera nga muyawukana okuva kw'omu okudda ku balala, okudda ku mulala, amayengo ago agabateekamu enjawukana wakati wammwe ng'emyoyo egitudde ku Sseŋŋendo Natemba. Abaagalwa, yemmwe mayemba gatudde ku Sseŋŋendo Natemba. You are the angels upon the earth. Mu bukkakkamu n'emitima gyammwe egyo egituddemu ekisa, emyoyo gyammwe egyo gye mutandise okubeera nga mweddiza. Abaagalwa, yemmwe muweereza abakulembeze bammwe essaala, okwagala, eddembe ebyo bye beetaaga okusobola okubeera nga bakola okusalawo okusalawo okw'amagezi, okusalawo okubeera kwetengeredde, mu kifo ky'okubeera nga bakola ebyokusalawo ebyo ebituddemu enge n'effutwa, ebyo ebireeta entalo. Abaagalwa, nga muyita mu bikolwa ebyo ebitono bye musalawo okulondawo nga muyita mu kusaba, nga mulondawo okubeera nga temulwana na balala, nga musalawo okubeera nga mwewala okuwalana n'okunenge eri abalala, era ne muteeka omuzinzi oba essira eri ekisa eri mmwe kennyini n'eri abalala, kigenda kikyusa ejjengo. Ejjengo lino ligenda liva mu jjengo ery'entalo nga lifuuka ejjengo ery'eddembe. Abaagalwa, yemmwe mukyusa era yemmwe mukkakkanya ejjengo lino. Oyinza obutalabikirwako mu bitabo by'ebyafaayo nga eyaleeta eddembe mu nsi, naye tuyagala tukugambe nti ojja kweteekamu nti yeggwe omu ku baali mu nkyukakyuka ezaaleeta eddembe. Amayengo ag'omuggundu agateeka ekkomo ku Ssematalo owookusatu, ojja kwegamba nti yenze kubamu Abaateekako amayengo ag'eddembe ku sseŋŋendo, era nga yenze kw'omu abaaguguba ne tugaana enge n'okwawukana, era ne tutuula ku nfeete amayengo ago agaliikirizibwa mu kutya okusobola okubeera nga gatumaamira. Ojja kweyogerako nga omu ku baali ku muggundu abaali ku muggundu ogw'awamu ku sseŋŋendo Natimba okuyongera okunnyikiza okwagala ku sseŋŋendo yonna. Ojja kweyogerako nga oyo eyaleeta enkyukakyuka ezo z'oyaayanira okubeera nga zibeera ku sseŋŋendo yonna. Omwagalwa, kituufu ye gwe. Kituufu ye gwe. Ffe nga bajjajjaabo weetuli mu butaggwaawo okubeera nga twewaayo okuleeta ekitangaala ekyo, kubanga kyetaagisa akaseera kano n'okusinga we kibadde kyetaagisa emabega. Buli kulondawo kw'olondawo mu kwagala mu mayengo ag'eddembe, okwagala kweyongera okubeera nga kumeruka mu mitima gyammwe. Mu ngeri eno ne kwesolosa n'ensi, kubanga ensi ekwetaaga kati. Yeetaaga amayengo go ag'eddembe okuva eri omutima gwo. Okulondawo okwo kw'oba okoze okutono okubeera nga tokkiriza kubeera nga weenyigira mu mayengo gonna agaleeta entalo oba okulwanagana naggwe gge kennyini, kiteekawo ejjengo ery'obukkakkamu eri omutima gwo. Mu ngeri eno n'osobola okubeera nga olobera abo abandibadde bakwata ku mmandezo z'emmondo zaabwe n'okutta abalala okusobola okubeera nga bakikomya. Kiva mu mutima gwo omwagalwa. Ssaala zo okusobola okubeera nga oyimusa ekitangaala eri abo abalumizibwa mu mitima, era ejjengo eryo ery'ekitangaala ne kisobola okubeera nga liteekawo akadde ak'obuliwo mu ntegeera y'oyo abeera alumizibwa, ekyo kibeera kimala okusobola okubeera nga oggyawo akajegere k'obulumi akagenda mu maaso ku sseŋŋendo yonna akaseera kano. Omwagalwa, ye gwe ateekawo obwetengeredde buno okusobola okubeera nga tuzzaawo eddembe, okusobola okubeera nga tuva mu mayengo ag'entalo. Omwagalwa, oli wa mugaso, tuyagala okimanye. Yongera okubeera ng'osaba, yongera okubeera ng'okola ebikolwa ebyo ebitono eby'ekisa, yongera okubeera nga weewala okwenyigira mu nge n'entalo. Omwagalwa, kino kya mugaso nnyo, kikulu nnyo okusinga ne w'omanyi. Era w'obeera ng'okimanyi, kyeyongera okubeera nga okyennyikiramu, okubeera nga wennyikira mu ddembe. Mu ngeri eno tomanya bulumi bw'obeera weewaze okubeera nga wennyikamu. Mu ngeri eno ojja kweyongera okubeera nga otegeera n'okwennyika mu bulungi bw'okwagala n'ekisa ekitudde mu nsi ebyo by'otonze. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala. Yeffe bajjajjaabo mu bw'amayembe amazadde era amalungi. Mu lunyanyimbe abamanyikiddwa nga The Angels oba bamalayika. Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume oyo Katonda akutuddemu.